okwanjula n'embaga ku kutuusibwako. City Bridals ku Kamukamu Plaza. Naira sirimba lero bino binjogera byakumoyo toboyo mutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Okwogera okuva eri ab'enganda bako n'ab'emikwano. Amanya gange nze Immaculate Nabbanja Kayiwa nga ndi mukwano wa James. Okusooka Lydia tukwaniriza nnyo, tuli basanyufu nnyo okuva lwe wajja mu bulamu bwa James. Mbaagaliza obufumbo obulungi obulimu emikisa era nsaba Mukama Katonda abawe emirembe mu bufumbo bwammwe. Twebaza Katonda olwa Lydia mukwano gwange. Lydia nsaba ebigambo bino byatwale nga tuyingira amaka gatya Katonda gabeeramu okuteesa gabeeremu okukakkana. Baagaliza ekiseera ekirungi kyemunamala wano n'amaka amalungi agajjudde essanyu nga Mukama ye mubenzi wa Mukama yeebazibwe nnyo. Bagamba nti obulungi buba mu ngalo zaakutteko, naye obulungi bwa Lydia tebwetaaga kumala kumukwatako okubukakasa. Ne bw'oba tonnaba kumulabako n'akuyitako, owulira ekikyamu mu mbeera ng'amaanyi ge n'amasannyalaze bikusensera. Mukulembeze nga Katonda ate mwesiimye nti mmwe muli baweereza ba Ssaabasajja mu butongole. Kabaka ye mubaka wa Katonda ku nsi. Kwabaddeko n'abazinyi b'amazina amaganda bano nno bayamba okubeesabeesa abantu. Era ng'omwami yakomeddewo mu black ne white ate omukyala n'ayambala white ne orange dress, bamaids ne babeera mu yellow. Twongera okufuna speeches okuva mu bafamily. Kivumbi Benon. Twebaza Katonda olw'ekiseera kino kulwa bakama bange wamu n'abakozi ffenna mu essuubi lyoza mbogosako tuyozayoza mukozi munnaffe wamu n'omwami we kati abafuuse bawamala. Tubagaliza birungi byokka era muzaale n'abalongo. Ssaabasajja Kabaka awangale. Yes.
James Lengere Sonyi Uri wapie no bibi awa temusuka wao basobora kubalengera Mudagani muri fiti kale mukirire Banange sanyu lye muli abawano bibira ddala ku ntomo z'emitima gyaffe singa BLB singa ekitongole n'ekizimbe Masengere byali bantu byandibadde kati byonna biyuguuma buyuguumi naddala bwe tuwulira ate Zambogo Suubiryo then James, congratulations and well done. Muyoge ba Wamala James kansubire toyina ka print yawo Onamuita hivi Owasukuru wa Munga Mama tefatana Omuputa kirira mukalumu Abagambe yo RTK Yeweta Sebo omulangira Wamala n'omukyala twagala okubaniriza mu ngeri enjawulo Lydia ne James embeera zammwe zifaanagana ekana shoyo tetulina bingi byakwogera okujjako baagaliza obufumbo obulungi n'emikisa Katonda abakulemberemu mu lugendo lwe mutandise tubaagaliza obufumbo obw'essanyu tubaagaliza byonna bimwali egombye okuva ewa Katonda abakadde abatuzaalira Lydia twagala okubebaza kuba mwakola omulimu ogw'ettendo okukuza omwana oyo nga sinakwongerayo biwanvu ono ye maama azaala Wamala kabavuzeyo Katonda Nessanyu eringi ennyo balamusiza nnyo banaye benna abooluganda abakona ab'emikwano Nessanyu eringi ennyo njegaaliza omwana wange Wamala okutuuka ku lunaku luno olw'ekirooto kyo nkusanyukirako olw'okufuna omubeezi era kati omutima gwange gundi wamu bw'onoddanga ewaka nja kumanyanga nti olina g'okolasi bw'onoobanga weebase nnyo nja kubufunya akolasi akuzuukisa mwana wange Nannyinja Lydia kwaniriza nnyo mu nnyumba yaffe era weebale nnyo mwana wange munkuyandya abantu abangi n'osalawo okulonda omwana wange oyo w'obulenzi abeere omubeezi weebale nnyo maama weebalire ddala omulundi gumu emirundi abiri basaze keeki omulundi ogwokubiri maama era nabo ne beeriisa kale abasalasala mwangweko lengera sente nagambye oba toyina bimasamasa tegeza
yewe Lydia James bakyusiza n'omulundi ogwokusatu omwami yayambadde esaati eya white ne black ate n'omukyala nayambala akateeteeyi ka blue ne silver ne gold nga kamukutte bagole nabo ne bawa speeches embeera zeewewaawo abagenyi baffe bonna abalungi tubasanyukidde okuboolewano naffe ku mukolo gwaffe guno ogw'ekitiibwa mwebale kujja mwebalire ddala bakadde bange mama ne taata mbebaza okujja okwesa omukolo guno ogw'ekitiibwa era ne bakadde abanzalira omwami wange mbebaza olw'okujja ku mukolo guno oguweesa ekitiibwa mwebale nnyo mwebalire ddala niyinza obagamba oba akambaweyo akayimba akagamba nti labayo ekiri ekirungi abooluganda okutula wamu nga tulina okwagala okwo okwo yesu kweyetuwa kulinga amafuta amalungi ag'omuwendo mungi agakulukutiranga mu kirevu kyaloni. abagenyi baffe abalungi basebo ne bannyabo tubaaniriza ku mukolo guno ogw'embaga yange nempasiriza mukyala wange ono Nannyumya Lydia. Mwebale kujja, mwebale kwerekereza ngendo, mwebale kwerekereza na mirimu gyammwe gyonna emukkiriza okubaawo okuweesa omukolo guno ekitiibwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, nsaba mujje Mukama abaddizeewo. Mukyala nsoose okwogera naye mpulidde ng'ebigambo byange byonna byogedde. Ekyamazima ebigambo byange bitono ng'amazina bwe gabadde. Era bwe bakukyusaamuko ku nkuba ya nnyimba mbadde wakulabikako nga ntambula butambuzi ga festimaani. Congratulations, Mr. and Mrs. Wamala. Mwebali kuleta mukolo ku Delta TV. Yes, mwebali na kwagira Sharitas ya clinic. Saloni kyasinze kukola ku bagole. Yes, Metron is coming away from Mugore. Your man again, you must be judged. Then I look at the judge of Mungalo. Then I look at the Mungalo. Mukasera kano mukano tugenda mu wedding album nga tuba tukutuusako ebifaananyi ebyokwanjula oba ebyembago oba ebyokukyala nga bambi tebafuna mukisa kubeera nga biragibwa ku Delta. Tukuwa chance osobola n'okubimpeereza ku ssimu yange awo ku WhatsApp kasita obeera nga tewerabidde kubeera ng'oteekako ddoboozi. Kati birabe, nkwagala nnyo. Ogenda n'oyogera n'empulira okuseketerera mu mutima olina mmanyi watali injini yobatikini emituka negaggwamu wabula oneesobolera bannange okwagala yagala bitamiiza ebintu by'omutima bino bya mutima leero nkusuubiza siri kugatika siri kukyawa era nkusuubiza talitwawula liba magombe. Okay, wedde katugenda mulango tebera kubeera ng'ebiteeteeyi bino ogenda ku City Bridals n'opangisayo gawuni emu n'akubeerako maid dresses za bwerere. Enviiri jangu Sharitas ya clinic tukoleko obagole tubakolako ffe abakoze ne ku mukyalo oyo ate era negamba nti gende wa Maria's Bridal abeere ng'akuwa gomesi ennungi emishana n'asaari byonna byakupangisa wali eri ku Zai Plaza. Engato nzija wakato katugende mu bulango bwe tukomawo leka tukusampulinge gwe bye tulina. Ndikindikite mama nze nafuna oli yennyini gwe nalotanga ndikindikite mama ebirooto byange byennyini omusajja gwe nalotanga obirabye kale nno tovaawo nkwagala nnyo. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako
The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siriasenywa nze sebaka